atenderezebwe agulumizibwe oyo kitaffe Tonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwange bwabo. Ndi kitangaala mbasindikira ekitangaala, ndi kwagala mbasindikira okwagala, ndi bumu mbasindikira obumu, ndi ddembe mbasindikira eddembe. Mbogombogo kyewaggula erizaala enkambwe gwaka si gwakuzikira. Mbabuuzaako bakika na mwenna abampuliriza babutewaayo mu ebyenjawulo mugamba mutya? Kasuubire nti nno muli bulungi mwenna. Ebitagenda bulungi leero bigenze bubi naye enkya bitagenda bulungi. Weewaawo kasuubira nga otegeera nti gwe Katonda nti buli ekijja kiba n'ensonga lwaki kizze ate tekikweraliikiriza. Tetulina okweraliikirira, ebirowoozo ebingi tubyeggyemu mu mitima gyaffe, tubeere nga tetweraliikirira bintu bimu oba ebirala. Weewaawo tutuuse na bino bikulu buli lw'ovunnama ng'otadde ekyenyi wansi eri bajjajjaabo era n'oteeka emikono waggulu oba olaze obwetowaze era n'okugabirirwa. Weewaawo Ssaalongo Mukasa yakakasa ensonga z'abajjajjaffe era yakkira mu bweru okuviira ddala ku lubereberye. Weewaawo Lubaale w'ekitangaala tebamutegeerera era olina okugoberera ennambikooze si ggwe nga bw'oyagala. Lubaale w'ekitangaala tebamutegeerera era olina kugoberera nnambikoze si ggwe nga bw'oyagala. Abamu bawa amateeka naye ate ow'ekitangaala tebamutegeerera, ye alina okugamba nti kati kino kati kino kati kino era tebamulagira. Weewaawo teweegulumiza lwakuba bajjajjaawo bavuddeyo batemba ejjuba, kuba wandibanga weetaaga bajjajjaawo okutereezebwa n'okukakasa amaanyi kuba oluusi ekizikiza ewammwe kiyinza okuba nga kikyali kingi eri abo bonna olw'okuba jjajja avuddeyo n'atemba ejjuba, jjajja n'avaayo n'ayogera n'otandika okwegulumiza. Ekyo kibi. Jjajja akugambye nti tolina kwegulumiza, teweegulumiza kuba obeerawo bingi ebibeera bikyali mu lubaalewo. Weewaawo tewenkanya bajjajjaabo, towakanyanga oba towakanya bajjajjaabo kuba gwe musingi ogukola obulamu bwo n'obulamu bwo mu butonzi. Tewekkaanyanga bajjajjaabo. Okwekkaanya n'ogamba jjajja ndagidde kino nze sijja kikola, kagala n'obeera muli nga wekkaanya. Tewekkaanya bajjajjaabo kuba gwe musingi ogukola obulamu bwo mu butonzi. Weewaawo ekyomuwendo ky'olina mu nsi ye lubaalewo. Ekyomuwendo ky'olina mu nsi muno ye lubaalewo era ky'obanga okulembeza mu nsi. Abantu abamu bagamba nti nze ekyomuwendo kye nnina mu nsi ye mukazi wange, ekyomuwendo kye nnina mu nsi ye nnyumba yange, ekyomuwendo kye nnina mu nsi ye emmotoka yange, n'otamanya nti ebyo byonna byonna omusisi asobola okujja ennyumba n'agisuula n'egwa, enkuba n'ejja ennyumba yonna yonna n'egwa
kuba ogambye kyekyomuwendo kyo era osobola okufuna accident emmotoka yo yonayina nesensibuka neggwawo. Oyo omukazi gwogamba nti kyekyomuwendo kyo enkya busobola okukya nakuvaamu oba ofuna bulungi. So ekyomuwendo kyolina ku nsi yeerubaalewo era gwoba okulembeza mu nsi oyewaawo. Ndowooza ekyo mukitegedde bulungi. Tufube nnyo okulaba nga tukulembeza lubaale waffe mu buli kimu kuba kyekyomuwendo. Bajjajja bakulandiza okuva mu katono kuba bajjajjaabo be bakuwa omukisa. Abantu abamu bagamba nti bwe banaafunira ekinene bwe banaafunira emikisa. Nedda, naye akatono ako koolina jjajja kwasinziirira n'akulandiza n'akagejjeza. Kyekyo munnange, so si ekinene. Akatono kasinziirako n'akulandizaako kubanga be bakuwa omukisa. Weewaawo oyinza okuba nga tolina ssente kola lubaale naye ng'olina ebintu ebikalu nga piki n'ebirala nga ke kasuwako mu bulamu. Mukwano kitonde okola ensonga z'abajjajjaabo. Abantu abamu beesanga nga balina ebintu ebyo naye ng'ate ensonga z'abajjajja zo zibanja. Mwana wattu nno amagezi genkuwa oteekeddwa okubitunda n'okola ensonga z'abajjajja. Kuba be balina ensonga lwaki baabikuwa. Waliwo ensonga lwaki baabikuwa ate era basobola okubikuggyako naye ate nga tokoze na nsonga zaabwe. Osobola okufuna ebizibu ebitagambika oba oluusi bakusibye oba oluusi ofunye ebizibu otomedde obadde ovuga n'otomera epiki ne bagitwala kyokka lubaale tewamukola kwegamba ebyo byonna bibeerawo. So kati nze amagezi genkuwa nga nze Nakiboneka kirungi nnyo n'okola ensonga ezo nga ekizimba tekinnasamba ddagala ng'akaseera tekannatabuka kuba baba nga basazeewo nti bitonde byonna osobola okubitunda. Mwana wattu nno n'osigalirawo nga tolina ky'olina. Weewaawo kisobokera ddala ne bawitunda byonna n'oddayo ku zero. Bangi tubalabyeko nga baali balina naye ne bagaana okukola ensonga ezo oba ne bagaana otegeera abakulu abo. Mwana wattu nno ne baddayo ku zero kuba bo bakulaga nti ffe tukuwa era ffe tukuggyako. Amaanyi ago bagalina era nga bageesigaliza. Weewaawo kuba tomanyi ddi bwe kigenda kukuvaibwako, ddi bw'ogenda kufuna obulagwe. Ffe tulabiraawo, ffe tulabira bulabizi awo kuba bwe obutalabika bwe butukulembera. Weewaawo lubaale akolebwa ekitundutundu ky'emizimu lubaale akolebwa ekitundutundu ky'omuzimu ne kiddirira amayembe ne gaddirira emisambwa. Awo n'abalongo ne baddirira okutuukira ddala ku kitaffe Tonda ne maama Namugereka. Amaanyi g'empewo si maka. Emyoyo gisobola okulonda ku baana bo kubanga omwana ayinza okuba nga omwoyo omukulu. N'olwekyo abantu abakulu mwejjeemu okwegulumiza nti omwana tasobola kutuulwako lubaale n'aleka abakulu. Kisobokera ddala. Abantu abamu beegulumiza abantu abakulu nga bagamba nti lubaale atuulwa atya ku mwana omuto, tekisoboka. Bingi mu byogera eyo n'ebyo mubiggyeemu. Lubaale asobola okukwata omwana omuto. Omwoyo gusobolera ddala okulonda omwana omuto kubanga omwoyo gutunuulira mutima gw'oyo omwana. Oyinza okuba nga gwe omukulu totuukiridde.
oyinza okuba nga totuukiridde kubeera ng'otuulwako mwoyo ogwo. So mulekerawo okubeera nga mwegulumiza mmwe abakulu. Omwana asobola okutuulwako lubaale n'aleka abakulu, kituufu asobola weewaawo. Kabaka bulamu tamala gagaba buyinza newankubadde oyinza okuba nga n'ekifundikwa ky'omuzimu era batono ababuyina. Kabaka bulamu tamala gagaba buyinza newankubadde oyinza okuba nga n'ekifundikwa ky'emizimu era batono abalina obuyinza obwo. Weewaawo obumalirivu, okugonda, obugonvu n'okuyita mu bigezo nga wekkaanyizza bakwasa obuyinza kasita oyita mu bigezo byabwe. Nkiddamu, obumalirivu, okugonda, obugonvu n'okuyita mu bigezo nga tewekkaanyizza bakwasa obuyinza kasita oyita mu bigezo ebyo. Ebiseera ebisinga mbakubiriza nnyo okubeera obumalirivu. Tubeere nga tuli bamalirivu buli kimu kye tukola era tubeere bagonvu. So bajjajja basobole okukwasa obuyinza ng'oyisa ebigezo byabwe. Naye ate oyinza okuba nga okoze buli kimu naye ate nga toli mumalirivu, olimu okutiitirira, togonda eribbo, kugamba oli awo. So weegulumiza ebyo byonna oluusi wekkaanya n'okwekkaanya. So mulekerawo okubeera nga tewekkaanya nsonga z'abajjajja basobola okubeera nga bakwasa obuyinza kasita oyita mu bigezo byabwe. Weewaawo teweerangiriranga okola lubaale. Olina okwebuuza ku mwoyo mu buli kintu kyonna kuba bajjajjaabo babeerawo buli kadde. Kyentegeeza kye nti teweeragirira, ekiri nti teweeragirira ng'okola lubaale. Olina okwebuuza ku myoyo mu buli kimu kyonna ky'oba okola kubanga bo bajjajjaabo babeerawo buli kadde. Abantu abamu beeragirira, jjajja oluusi yakuwadde kino n'akulaga kino naye otuusa akaseera okikoze otandise kweragirira gwe nga ggwe. So koola bajjajja kuba babeerawo buli kadde. Teweeragirira ng'okola lubaale. Oyinza okukola ensobi, sooka weebuuze ku mwoyo buli kimu kyonna. Weewaawo empewo zisosolwa kuba emizimu ziba zituddemu ekizikiza era nga ziyina okutereezebwa. Empewo zisosolwa kuba ezimu ziba zituddemu ekizikiza era nga ziyina okutereezebwa. Tulaba nga tubakubiriza nnyo okubeera nga muyita bajjajjange emizimu emizadde era emirungi egitudde mu kitangaala, amayembe amazadde era amalungi agatudde mu kitangaala, emisambo emizadde era emirungi egitudde mu kitangaala. Kugamba giri bw'oba ng'okoowoola amaanyi ago giri oba ogisosodde ezitudde mu kizikiza era tegisembera. Weewaawo y'ensonga lwaki nkugambye nti empewo zisosolebwa kuba ezimu ziba zitudde mu kizikiza. Weewaawo omwoyo bwe gujja mu mubiri gwo okunafuya olina okuguma kuba guba gulina gutereeza mu kika nga gusinziira mu mubiri gwo. N'olwekyo gumira embeera eyo. Abantu abamu bayinza okufuna obuzibu oluusi omwoyo ne gujja ne gukugonza
ne gukugonza mu mubiri gwo oteekeddwa okubeera nga oguma, kuba wabeerawo ensonga lwaki guzze, era guba gulina ensonga zezitereeza mu kika, oba gulina gutereeza mu kika nga gusinziira mu mubiri gwo. Nolwekyo gumira embeera eyo totya. Weewaawo jjajja lubowa. Jjajja lubowa y'ani? Jjajja lubowa atudde mu bitiibwa eby'enjawulo. Lubaale wa kabombo atudde mu bw'omuzimu, ate lubaale lwa mpingo atudde mu bw'ejjembe era atudde ku lusozi lubowa. Lubaale lwa kabombo abantu abamu bagamba nti lubowa lwa kabombo lwebembera, lubowa lwa kabombo, ate abalala ne bagamba nti lubowa lwa mpingo. Lubowa lwa mpingo atudde mu bujjembe, ate lubaale lwa kabombo atudde mu bw'omuzimu. Bonna naye nga bonna ba lubowa. Lubowa lwa kabombo, lubowa lwa mpingo. Lubaale oyo weewaawo. So lubaale lwa kabombo ayina ennambiko mu bw'omuzimu, y'ensonga lwaki ebbombo liteerebwa mu kibbo okukookoolwawo ebikyamu mu mpewo. Oyo nno ye lubowa. Akabombo ako ka lubowa nno. Ensonga lwaki akabombo ako kateerebwa mu bibbo. Weewaawo, oyo nno yatudde mu kitundu eky'omuzimu. Ate era lubaale wa mpingo yatudde ku lusozi lubowa. Ndowooza kiri Ntebe Road oba Nkumba, kiri sayidi oba Ntebe Road oba luddawo bakajja sayidi awo. Kiri lusozi lubowa, kiri ku Ntebe Road. Mujja kuba mukinoonyaako, abasinga mumanyiiyo. Nange mmanyiyo lwakuba neerabiddemu. Then lubaale lubowa lwa kabombo tugambye nti ensonga lwaki bateeka ebbombo mu bibbo, okukookolwawo ebikyamu ebibaddewo byonna byonna ne biggyibwawo. Weewaawo, etteete liteebwa mu nju y'emizimu okutereeza ensonga z'empewo, so si mu nju y'amayembe oba emisambwa. Etteete liteerebwa mu nju ey'omuzimu. Weewaawo, lubowa yaweebwa obuyinza Ssaalongo Muwanga era ye muduumizi w'eggye ery'oku ttaka. Lubowa ye muduumizi w'eggye ery'oku ttaka. Weewaawo, obuyinza obwo Ssaalongo Muwanga ye yabumukwasa. Weewaawo, Nalongo Nakayima ne Maama Nabuzaana. Maama Nabuzaana ye mulezi w'abaana, ate Nalongo Nakayima ye yeeyimirira abaana abo. Weewaawo, abaana abo awo we bakwataganira, era y'ensonga lwaki bonna bagabulwa kalo naye enva zaawukana. Nalongo Nakayima agabulwa nnyama. Weewaawo, Maama Nabuzaana, Maama Nakayima agabulwa nnyama, ate Maama Nabuzaana agabulwa envaaze zibeera binyeebwa. Weewaawo, Nalongo Nakayima atoyimirira eri kitaffe Ettonda, Ssaalongo Mukasa ne Ssaalongo Ssewamala ne jjajjaffe Gabuggula ne Bassaalongo abalala. Maama Nakayima nno akola omulimu gwa ttendo okutweyimirira eri bajjajjaffe abo. Maama Namata atambulira mabega wa Nalongo Nakayima ne Maama Nabuzaana. Weewaawo, weesige bajjajjaabo nti basobola okukuyisa mu mbeera yonna, era tubeera nnaku
busabusa tobeera nnaku weesige bajjajjaabo nti basobola okuyisa mu mbeera yonna era tobeera na kubuusabuusa eri bajjajjaabo temubuusabuusa myoyo egyo abantu abamu balina okubuusabuusa naye mukikomye gwe beesige bajjajjaabo toba na kubuusabuusa weewaawo towanga makulu ssente okusenga bajjajjaabo kulembeza ensonga z'abajjajjaabo mu buli mbeera weewaawo abantu abasinga bawa nnyo bakulembeza nnyo ssente okusinga bajjajja ekyo mukikomye mu nsi ogaba kyekanyi oba ogaba kyenkanyi g'ozaala ne g'otazaala bonna olina obbagabira kyenkanyi jjuza omutima gwo essaala weewale ebirowoozo ebirala ng'oli mu kiggwa obeera mu kiggwa tobeera tolina kulowooza birowoozo bingi nnyo weewaawo omutima gwo gujjuze essaala weewale ebirowoozo ng'oli mu kiggwa ne mu mbeera eza bulijjo mwewale nnyo okubeera nga mulowoozalowooza ekyo mukyeggyemu akazigo ka kawumpuli kazigula nga livvu byebizigo bya jjajjaffe kawumpuli jjajja kaloolo omusirikale wa Ssaalongo Walumbe olina okwebuulirira ng'omuntu mu buli mbeera era n'obeera mukkakkamu ne bw'obeera nga bakukyokooza abantu abamu bagenda ne bakyokooza abantu naye gwe ampuliriza beera nga weebuulirira eri buli mbeera yonna ekutuuseewo nga obeere omukkakkamu newankubadde bakukyokoozezza batya newankubadde ki kyonna ekibeera kibaddewo beera mukkakkamu era wabeera bakukyokoozezza balabe bulabi tubawa budde weewaawo ebyo ebigambo byaffe Nabino Bikulu okuva eri Nalongo Nabbanja Nakiboneka Nabawanuka Nakayaga abankuumire oyo kitaffe Tonda ne maama Namugereka weewaawo mbasindikira ekitangaala eri buli omu okwagala mu mutima eddembe libeere nammwe weewaawo.